Wabula guno mulimu lwokuba abayimbi mwerabira nti ekikati wano wano si kifo kya kuzanyiramu baki guno mulimu gwa misaki kati nga bwembeera ku Parliament sisoba mubuuza nti misaki nga tujja ku Parliament aba alina mulimu gwe wano ogumukipinze bize nange nga najendi naye nga tuwulizikanya n'omubuula n'omugamba abantu b'otegese ku lunaku lwo bayinza obutakola bulungi yongeramu gundi nayongeramu kuba nze jjukira nze bwe mbanga sigenze kukuba bitongo ate siri muntu mukyakaze nnyo ng'ojja kubuuza nti nga tulabise ku kirabu otulabisewo agambye ate takuyozayozanga kuwangula kalu ate ng'ekisanja ekituuse ne wakati ng'abadde aludde atalude okuyozaayoza kyagambye agezezaako kibagamba nti mbantu abangi naye nga yankubira si Should we send you a return of Eagles production in now? No. Njaka focus ya mwenye namu jiteke ku research at 46. Metuli jima, ati mubuze bida. Ati kuda ivati nga mulamwa kwa concert ye. Tuwa tetu ila ba mirundi minji. Nyo. Nero akuba twera bati tusoa kuita bakamera anti twera tubera bize abera bize naye ndi bize ambuza kyambuza ne mbuza kyembuza buli muna atambula his speech eri media bati etegeza aji agamye nti abengande baba lwana mulekengo kubanga muyingira mu ntalo zimutamani kwa kitu wan family abnduza badayo gera mu kubanti emabega konga bwe twali tufunye mu mutakaya nti abali abachi fueling ennyo ate kudda kikenu batulaba tuli wamu kyagamba nti olaba nga abooluganda bakaya nti so okusirika so kino kijjawo ebibuuzo byonna bannayuganda babadde beebuuza tewali munnayuganda abadde akyakirina okugjako ggwe nga waliwo kyendimu nga mayinja tolina kubaawo tewali nsonga kintu kyonna kyolina kubaamu nga sirina kubaawo ekyo nedda zikulwange mutima gwange ekyo nedda era weebala okuba nti n'essimu yange wagiwadde ekitiibwa n'obanga woli wano mukama akuopera omukisa ogw'amaanyi buli kintu kyonna kitambule nkakasa kino kiddamu ebibuuzo by'abantu bingi manyi abantu baagala nnyo okumezaawo ebintu byabwe ono n'ameza kino ono n'ameza kino ono n'ameza kino ono n'ameza kino between me and Ronald Mayinja we are brothers era we always be brothers ne bwe tuli batufudde tulibeera baluganda mungeri yonna njagala okwebaza honorable Geofrey Lutaya okutuseeseetula ku ddaala bane mukikubireko mu ngalo mpulira essanyu lingi nti nange bwe mbeera awo nga waliwo anzoganya nina essimu gye nsobola okukuba ne ngamba naye honorable toyinaayo simu mpanvu esobola kunnyamba kuwona ntawaanya kati omuntu oyo naga nti tumugire bwetuti ne bwetuti bannange ebintu ebyo bikulu nnyo mu bulamu buli lw'obeera n'abantu bantu abamu bannaabwe baseeseetula ku ddaala oba bagezaako okubasingako emitima gikyankalana ne bweiragira nti buli lwemubeera nga mwenkana ekizibu ekiri basanga mwenna temujja kukisobola so nga bwe kijja nga waliwo alina amaanyi ag'enjawulo ekizibu ekyo mukikola ki mukisobola mwami Lutaya congratulations sifunanga mukisa mukutongole nga bwe tuli wano okuyozaayoza olw'okubeera nti oli mukiisi wa Parliament nagamba abantu nga oli mukalulu ne bagamba akoze ata nti Lutaya yeesimbyewo biri ebyokujeregera bye baakolanga ne bagamba yonna banga lwaki konze mumanyi mbaze naye ebbanga lyonna mumanyi bw'aba alina kyayingidde ng'akyagala ajja kuyitamu ne babakana ne batandika okwogera bye baayogera bagenda okulaba Lutaya akoze ki ne mbagamba era mubajja okukola okujjawo ng'agaanyi ajja kukola abantu ajja kubakolera amawulire genfuna abantu bakolera nedda abantu bakolera era tojjanga okwo abantu abo batubagidde ebbanga ddene omulimu gw'obakolera kirungi naye okusingira ddala weebale kuwa ssimu yange kitiibwa kuba yabadde late nakubidde late ne maama wange mundabire
bamanyi nti bizibuzi wiri muganya okubeerawo naye akukkiriza nojja naawe nokkiriza nojja kuba leero lwosoose okutuuka wano ino ipapazi sports wano wuwo ate kuyigi agenda kuyimbira wano honalibo Geofrey Lutaya ndowooza ekyo kiddamu era ebibuuzo bingi eri mwenna tukitegedde bannaye kiddamu ebibuuzo biki eri mwenna olabanga abooluganda beekuba enŋumbi zaabwe bakole ki baveeko baviireko dda lujja kuswalira bwereere baviireko dda lujja kukola ki tetuyina nsonga mu ntuuyo zange mulimu entuuyo z'amayinja mulimu entuuyo za kusaasira mulimu eza mukulu Lutaya mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za mwami Serugga mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za omugenzi Frederick Maiso mu ntuuyo zange mulimu entuuyo za Maureen Nantume so ne mu ntuuyo zaabwe mulimu entuuyo zange mu ntuuyo za Haruna Mubiru mulimu entuuyo zange so n'olwekyo tugatta ebintu biki tugatta ebintu bingi nafunako challenge emabega awo we nali e California mutabani wange junior nannoonya junior muwala wa kusasi na muwala wa Seruka daddy we daddy it's me junior na junior chuo kwa nalisema niti agens junior chuo daddy it's me junior Seruka kwanza okay oliwa nitu yu nonya nonga mbe mwana nonya mwana kuva mu mailo nga bimeka nga bisatu nyo mwana bwe yandaba nga alinga alabi tata we nga alinga alabi mama we kakati awo kati fe tutandike tugambe tutya ekuba kwekugusa ekwega kwekugusa afu za afrika na aba tibe bitu bibwa so n'olwekyo bannange nsanyuse nnyo bannange mikwano gyange be Muberenga te muchimanya tugenda kubera ku Serena Hotel buli omu mutegeze buli bakulindirira nze ntuyo aha bitandike ekisoka olunaku lwa 19 omwezi gwa kutano kuyingira mitwalo 10 zesigenda kulanda ka tebo ya milioni 3 ewasigadde kazi tugamba tutya tuwasaba busabi kujja kuwagira pamisa Semakula tetuyina kyetumubanja yomu kubayimbi bembadde zikatirize ennaku ezo tetuyina kyetubabanja twetaaga kusiima busiimi Kabaka si yagenda okoma okumusiima yekka naffe tusiime ebyakoze nga bafanzi be bazayimbira olava omutanda amusiima affe tumusiime bannange nga 19 tujje ku Serena Hotel tumuwagire tumulage omukwano enyimba zirina muhungi teri byakwekwasa nti atayina enyimba ntono agenda tukuba omuziki gwonna gwonna naffe tugenda kubaawo nga tumuwagira mu ngeri y'enjawulo okkuba engalo bw'anaaba asiimye tumuyimbireko byonna byonna kubanga papa ye muntu abeerawo mu ssanyu ne mu nnaku so naffe tumulage omukwano bannaye
butongole nga buli omu akulaba okyasenga oba kojja ng'olondako olondako kiriwa ky'oyinza omukwasa okuba yokuba senga taba mukyala I mean omusajja tabira osobola okulaba nebagaa omulimu ogwa kukola bulungi londako ono papa sikojja sisenga katalekeka okuva ewuwo mukulu wo oba mutowo okama katonda wa ate papa asobola okubeera muto wange mbasoonoonya oluganda tweyanzisa nyo tweyanzike